sina laptop. Sabiti bili eziise kasasiro ya mumbulu kukechitezi na tabantu abawerako abalala ne babukawo n'ebisago ebyamaanyi okuva olwo kitezi yaggalwa obutayiwayo kasasiro era ekyaddako kasasiro yafuuka eddala ekizibu mu Kampala n'emiriraano ng'amaloboozi gaze gayitingana nga gasaba abakulembeze mu Kampala n'eggwanga okutwaliza awamu okutaasa embeera eno. Kasasiro atusse okubewa nga mungi kyatusaba gavumenti etuyambe efune ekifo wesobola okuyiwa kasasiro ono nti kasasiro akulukutamu ebizi ebikyafu. Ne bakasitoma tebatugula wakati ffe tunaalyawa. Saawa zino tetulina we tuteeka kasasiro. Bw'obuuzaako bannaye nti wawulira ekyagwa mu kiteezi. Kasasiro yagala bamuteekewa. Tufune ekifo, kasasiro atuveemu. Tuli mu kitundu kifunda. Kyaddaaki gavumenti omulanga guno egwanukudde bw'efulumiza ensimbi obuwumbi 16 ziyambe ku kumalawo ekizibu kya kasasiro. Era ensimbi zino zaakuweebwa ekitongole ekitwala Kampala ki Kampala Capital City Authority. Kabineeti yatudde ku Mande neyisa ssente ezo zigenda kuva mu contingency fund okubanga situyambako okulaba nga tutereeza tujjawo embeera embi eri ekiteezi. Mu kafubo BBS kebaddemu n'amyuka akulira ekitongole kino ki Kampala Capital City Authority David Luyimbazi atubulidde ensaasanya y'ensimbi zino. Naye of course waliwo ne program activities endala ng'okulaba nga abantu abali mu buffer zili family about 792 zisobola okubeera nga zibeera resettled then twakulaba nga tutereezaako tulinawo ekkanya ekiteezi twebenga nazo tuzitereeza okubanga gye tujja mu maaso tusobola okukozesaayo nga tugezaako okutereeza ate gye tugenda okugula ettaka. Luyimbazi agamba nti bagenda kugula ettaka bawona okusoomoozebwa kwe babadde bayitamu. Ssekawuka kaali kakulumye bw'okalaba okadduka nga ne yali alumiddwa ku musota bw'alaba omuguwa atya. ED w'ekibuga Kampala mukyala Kisaka ku mulundi guno ne DED temuzanyisa ssente temuzanyira ku musaayi gw'abantu kubanga senga munaakozesa bubi ssente ezo waliwo abaafudde ate waliwo n'abagenda okufa olw'okuba mukozeseza bubi ssente ezo. Meeya wa munisipaali ya Kira Julius Mutebi Nsubuga agamba nti mu kifo kya gavumenti okugula ettaka eddala bandibadde bakolera wamu ku ttaka eryagulwa edda. Enkolagana eno ey'obwasseruganda ey'obuntu tesaana etuveemu ne mu mbeera ey'akazigizigi. N'olwekyo ffe ng'abeekira ettaka lino gavumenti etuyambe tuliwaddeyo kubanga twaligula lya kasasiro naye n'amakubo tetulina ssente zigakola. Twaligula naye tetulina yadde kirooto kyaffe kya kusunsula bisasiro naye tetulina ssente zigula byuma bisunsula kasasiro. Gavumenti eyingirewo kati mu kaseera kano etuyambe si kuba nti tujagala nnyo naye kuba nti naffe ffe bamu ku abo ababonaabona mu kizibu kino. Ono agamba nti buvunaanyizibwa bwa gavumenti okukolera bannayuganda. Wano mu Kira n'ogende Kireka n'ogende Bweyogerere abantu ebisaaniko badde batandise okubiyiwa ku makubo ne ku leero. Kakati ekyo bwe kinaavaamu obulwadde tebujja kunoonya wa NRM oba wa FDC kisosolonze wa NUP. N'olwekyo ebitukwatira awamu tusaana ate tusigale nga tubikwatira awamu. Richard Mwanje, BBS Terefaina, Agesigika.